ci mungiro tajira nava gamba ci nava gamba musome nyoji sapure e sale no sapure ite nara vivamba sapure e ate fumira ubusa sibonya furichira mare no bore dezagwe ate mungeri e yetaro Pisa Maria yatusuubiza ebisuubizo 15 abasoma sakule nate nga tugitaddeko ki omwoyo ebisuubizo 15 singa musobola okuluwandiika naye byonna sijja bibawa ekisuubizo ekyokusatu yaffe Maria bino byayogera sapule teraba ku muliro ogutazikira kubagisoma emumalamu empisa embi ate neemuwonya okwonoona mubidde sapule kyekola teraba muliro kuti kutazikira omwonoonye emumalamu ki okwonoona Suze chokta, nyafu Maria agamba bino. Bonna banneekwasa obulungi nga basoma sapule, tebagenda kuzikirira. Bonna bagira ki? Banneekwasa nga basoma sapule bulungi, tebagenda kugira ki? Kuzikirira. Nayongera ekyokutaano ekisuubizo. Bonna banneekwasa.